Amanya nedobozi batu itaba SB super by digest tanka kati ozimbi amakago wega tu muganda wange jiangu tukukolele toyo itajula toyo jebata nyuamu ekwe sivu muendo guaba ntubo nabo yuna kuchizimbe garanti emyaka 15 batu maloku kukolele toyo na muganda wange tujira evi chafu okubija munda motoyo guaina toyo inga za munju tuzikone kitinga kutoyo eno nosobo kuzimba kona akayumba akewe eno katukulaga step toyo eno mwita muganda wange jiangu tukolele omulimu omulungi jiangu tukolele omulimu gwogenda okubeera nga toddamu myaka na myaka na gamba toyite jula toyite bajinywamu ekozesebwa omuwendo gw'abantu bonna boyina ku kizimbe ng'ate ejja mu kifo kitono nnyo ddala ekyo kye kifo kyaffe kye tusimye akanya ke tusimye muganda wange tutandika settinga mu toyi yaffeyo nga bw'ogiraba nagamba toyite jula toyite bajinywamu ekozesebwa omuwendo gw'abantu bonna boolina ate ng'osobola okugikonekitingako n'akayumba akebweru muganda wange kati muganda wange gwaliyo ojja kufuna abantu bakufere bakulimbe limbe nga tebamanyi kye bakola naye jangu tukolera omulimu omulungi jangu tukolera omulimu gw'otagenda kuddamu muganda wange olime kwokya ssente zo abantu abamu okya ssente zammwe olina akubba nakolera ekintu ekitaliyo muganda wange naeffe ku SB super by digest tukolera toyi neya by digestic n'omutima gumu toyi etajjula toyi gye batanywamu bwe tumala ogiteekayo mu kifo kyo tusobola okusiringawo bulungi nnyo nga bw'olaba n'obeera ng'osobola okukozesa toyo eyo myaka na myaka nga osobola okupaakinga mu compound yeyo tusangibwa wano kitende internet.